mupya atakolera bano baadde tebawedde okuggwa batya enkyamula gyakyamulamu abantu era Nabbanja singa tayasanze Yiso yemukuba yes Yiso yekuba Nabbanja ate ngemukuba lwaki andi nkubuulidde nti nze mbamanyi kubanga twawulidde essimu emu ne bagisindikako emirundi ebiri abamu babadde bagiyita nfu teri registered n'abagambye nti okusinziira ku credible information miso mirundi internal security organization zeyina essimu ezateekebwako sente emitwalo 17 nfu emitwalo 17 njagala nnyo president abayite nanga mpite mbakube kukubira owayiso yewanike waggulu director ku director mube muwanike katabazi muwanike waggulu eriyo essimu enfunga ettooke lituddeko what you don't know esimu there is a conflict of interest between companies Airtel companies and security bali tebayinza kujjako simu kuba teyawandikibwa mu UCC ng'ekubirwako bwe bafuna sente. Their aim is not to help you on security. Their aim is commercial. Oba essimu tewandikiddwako mu UCC essimu zonna kwe bakolera obutemu simpandike mu UCC. Kati ze simu zezimu kwe kwagenze n'ettooke bwe najja kugunde bwe najja next week ngenda kusomerayo nanti masimu amafu fanadde nga nkitegese kineeno nga newunya zagenzeeko Nabbanja najja afuna ensobi nti mu politics wammwe temulina mulamuzi tetulina Nabbanja would be neutral. I have heard people complaining nti sente bazifuna era bangi tebafunye ettooke. You hear why do you insist abayiso be bali ku computers iso heri ku computer yes ate ng'ebiyingiriramu wabino kakati nze nabaga nti bagenda ne mu kino ekitongole kino ekyagundi ekyendangamuntu ne bajjayo enfu ekyannira yes kakati nze kyembagambamu ti Nabbanja singa abadde mu gavumenti ndala yazze kubanga abantu politics is perception politics alinga musaayi mugenda mu kitundu kye bagwagala tola mu serikale bwayimirira okumala ebbanga ddene agwa omusaayi gwonna guva eno yonna ne gulaga mu bigere kakati Nabbanja except we people who sit down and analyze ti Nabbanja bwagenze n'agoba bulangiti abalekeddewo ki Kasese n'azigoba n'obutimba abalekeddewo endala mu nnaku bbiri waliwo ezaagenzeeyo kampuni eyazitwala yagikutteko yes kati who has benefited from Nabbanja's decision kakati kitegeeza tiyifu Nabbanja ng'ebadde gavumenti mpya nga mupya president mbyo mwakamulonda enduulu zivuga kuba teyeetaga na sente endala corruption teyeeta izekepe yo mukazi otajjukira nti batugambanga nti waliwo omukazi yaleetagala mwana wa mujja waafumbirwe n'amusiiga ettaka ly'ekiswa n'alekawo owuwe naye basweeters baga nti ono yeetaaga kunaazako bunaaza teyeetaaga kizigo byuti agiina kakati gavumenti zonna corruption tukiyita political inertia kukuuta nkyakya kati kyekifuula Nabbanja's appointment ey'enkize anti nkubuulidde it helps these people to understand is a wake up call nti ebintu ebibakyayisiza bikolebwa even under you ne bw'obanga okyali tusobola obirongosa enduulu ne zivuga tebannabakyayira ddala naye balina kye baba banja ate kitono kuleeta buuma abantu motoka zikyalina mu byalo obuuma mbusibe ku nte zammwe lwaki wano gundi yagenda n'agamba ani yagenda n'agamba gundi yagenda n'agamba oyo gundi nasaasira n'aleeta obuuma buno speed governor n'aleeta n'obwa tractor n'aleeta n'obwa gundi nabba abantu bano n'abamala munabba abantu bano abanaku abantu abatalinako balyanga motoka ziri magalaji zibalemedde gano gatwala ntwe mu bus your purpose nanyini bus tumumanyi ayagala kuyisya mu government we know the owner of the bus me am not opposed to the buses but the procedure era nawandika bus naziwandikako
nembagamba ezo nfu nabagamba mu katabo kange kano bakaita batyaka nembagamba nti gundi Kampala for better or for money nga muwana musisi who benefit nabagamba when Jennifer Musisi was appointed KCC executive director, she enjoyed a lot of goodwill from the people. This is attributable to the fact that she was unknown. People's expectations were high, thinking she would be above the oldest rango. Nayatono kisaka unya ono awunya ate oba yali muavu nnyo oba bwavu bumutawanya sema kiri ku kisaka matoya oyo ya awunya nebuli executive director ja omuku. But just after a few months in office, her true character has already manifested. She is vulnerable to undermine, and this could be because of her mosaic. Kino mosaic twakijja mu Bible mosaic image nti azokunula abaana ba Israel, and the fact she has had the backing of the president. Ironically, it is these two important attributes that have made her an easy target of the thieves, mafias. The thieves, the mafias, wrongly believed that with the open support from the president, this would scare off any criticism against her. They jumped on her thinking that they had acquired the diplomatic meeting. They expected that any criticism of Musisi would attract the wrath of the president. This was a very big. I refused. I attacked her. The buses, many in Kampala have been fleeced of millions by those claiming to be behind the bus project. When Haji Nasser Ntege Sebagala became Kampala mayor, he was the first to market the bus project. An office for this purpose was established in the city council chambers to hoodwink the public, booked the newspaper picture of a bus from the internet, and splashed it on his cover page. In other related gimmicks, Sebagala hired a new Mawingo bus and toured the Kampala claiming that his first bunch of his fleet had arrived. Many were victims of this scam, and suspecting younger men paid recruitment fees ranging between 700,000 to 1 million for the bus conductors and the drivers respectively. Those behind the scam were giving ultimatums to Utoda that they had no future in Kampala. I was therefore surprised to hear Madame Musisi speaking the same language. The conmen who are behind the bus projects have been using. This undermines her reputation and credibility. Secondly, the names circulating as being behind the bus project are always the same old cliques in all Uganda's corruption scandals. Further, denting Madame Musisi's image. People who thrive on mosaic images must understand that credibility is like a virginity. You lose it once. It can unfortunately be lost to a rapist, but it makes no difference even if you lose it to a future husband. In both cases, God does not return it. The moment Madame Musisi started speaking the language of the conmen who have fleeced the people of Kampala using the buses, her credibility suffered a nosedive. We all appreciate the need to decongest the city, but there must be a process which protects the interests of those who invested in the taxi industry, like me. Restricting Kampala public transport to the anticipated buses is intended to eliminate competition, given the experience of past attempts by people like Gordon Wapamuno. When he tried to introduce buses, it was discovered that Ugandan passengers are impatient. They do not want to chew long and wait for hours. This is why those behind the project wish to eliminate taxis for good. Secondly, why buses? Why not other alternatives like train services? Therefore, it is obvious that the bus initiative is forced on Musisi by people with selfish interests without recourse to analysis. I can predict I can predict that like all corruption-laden projects, this one too, this bus project too, will flutter. Mwabatamatira katonda yabatuma sente mekamwe ababana katunda ko mulwadde abantu bali wakabatudde sente zemmere muzibbye ne motoka izili wakana zo sente muzibbye ne bus muzaagala mwe katonda yabatuma meka
bagamba mwabatawumulako katonda yabatuma sente meka basajja mmwe baga nti abantu bebagenda ate okufuutinga kosti eyo y'okuteekamu butrackers ne registration basajja mmwe mutakudda amasiga naye oluvu lujja kubookya mujooza ensi eno ne muyitirira oluvu lujja kubookya bwe mutakula amasiga mulabe tujja baggaliramu fe katudde waffe tutuule nze ngenda kudduka wano nayo nga kuyitiridde ne mununa n'omusayi gw'omulwadde ali ku buliri buli kamu konna ne mukuba ne muli enkejja obusomyo buli kamu konna bayiya kubba ngenda bbakuba ngenda kuba obutambi bwonna mbukubulira babirimu ne sente zebaagala okubba kakati nga nabbanja tumaliza owokusatu yani appointment eyokusatu eyamba Museveni I've been always saying titwabo zonna ezitawanya Museveni n'abo abali mu baasi ne bwobanoonya bamu Paris bamu State House tewali wano kintu kikolebwa kitabangula bantu nga tekiva mu State House amuteeringeyo kakati kenyini watugaa nti abasinga beekwasa